Atemwa temu naku eye Kitalo omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine avuddeyo mwatu nayogera ku nfa ya comrade omu amanyiddwa nga Dickson wasajja eyafudde oluvannyuma lw'okuba nga yabadde yakatonya mu ggwanga erya Uganda era nga omukulu ono gwe abadde tamanyi y'omu ku basajja abazze bekalakasa saidi za wali mu ggwanga erya United Kingdom nga bagezaako okulaga efugabi erya jeno yoweritibwa Abraham Museveni abasajja abadde babeera ku street zegundi ze United Kingdom nga bekalakasa nga abasajja bano balina omutima ogwagala ensi yaabwe nga bagala balabe ku nkyukakyuka naye ate mwatu yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno omukulu Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti okufa kw'omukulu comrade Dickson wasajja kwa bulumi era kwa bulumi nnyo kizibu nnyo okutekinga in n'agamba nti omusajja ono abadde musajja ayagala enkola ey'ebintu nga ya mazima nga ya mirembe enkola oba giyite good governance n'agamba naye kyannaku nnyo nti yasobodde okubanga ate ava mu bulamu obw'ensi eno ng'ate talabye ku nsi oba giyite better country nga talabye ku nsi ennungi ate ensi ensuubize ensi ey'emirembe n'agamba nti omusajja ono abadde akola nnyo abadde nnyo ku street side za wali mu UK babaddeko mu America babaddeko wali e Boston nga bekalakasa ku embassies ez'enjawulo ez'abazungu ogezaako okulabisa jeno yoweritibwa Abraham Museveni ne Fugalye ebbi era n'embeera eyo omukulu ono tumujjukira ne mu campaign we bawambira Bobi Wine yali wali nga be bakola ziposta be bakola ebipande nga babiwanise waggulu ebigamba nti free Bobi Wine omukulu Bobi Wine avayo n'agamba nti ate mwatu kyennyamiza okubaako abantu bano babayite ba pro activists pro change activists abalwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo okubanga te bafa mu bintu ebitategerekeka ngate mwatu teri asobola na kubinyonyola n'agamba nti ebintu nga bino bizibu nnyo bya kutekinga in bizibu nnyo bya kukkiriza naye mwatu tetuyina kyakola ly'eggwanga erya Uganda omuntu yali yakajja omusajja talina buzibu bwonna laba ate bwafa mu ngeri etategerekeka naye nga bagamba omukulu ono abamuwakalikanywe okawulire nga yakatuuka ku kisaawe entebe kituufu waliwo kye bayita natural death naye enfa y'abantu mu ggwanga ya Uganda na dalanga opposing government eriko ate mwatu yebandala tebambya nacho defi so mumbere yo ge maulire oba update jinkuletede esawa zino ku PROJOURN media likinga commentinga hero subscribinge.